Nate nkukulisa yo mu kitundu kya fe ekisose tumaze okubiranga tane kitundu kya fe chokubiri echa program ya fe ekoliro akawungiza ko runako olwalero bala mu kitundu kine chokubiri nabagambe tugera batanikira kuuma akasekule binyebwa oyinza kubanga wakagala da tumanjyo inza kajja oroza bakatunda buwanana wabulanga abana Uganda tiba kolira dalo obuma buno jeba liko sebo kaliso nawe jeba amanyaga ngezabu atagagu angangeze tumusima Ivan tumusime Ivan yeso tumusi Ivan go tukolira buno obuma obuse kuri ekinyobwa yesebo omanyi mikwano ja fe bagala nye ekinyobwa sango lina gamba nze nkiteka munyi nkiteka muntula bera ga nkiteka mukene nze kinyewa nkiteka mu kino bwe kibuli omanyi ndiye ja kiryamu yesebo akuma kano okakolotya era kayinza kuba kusende meka binanega dokumanya akoma kano tukakola mu sinzira kukiro omuntu zabayagala ndiyedino kana katamukako kenjogerako kaba ka stainless akoma kano stainless yani stainless libe bati elinja ulo kubima bine bilala ngabyo labe bakola mwenzi ji madinisa stainless ndiye bati litataraga sewo tilitaraga tilitaraga yesobolo genda mwe kinyobwa kinyobwa kiliba yesewo stainless steel ono mu mujaludawa stainless tumugula mu town waliya ya maduka nga gali specialist mu muchi stainless ya kati wogenda fene tukoma une tuzinga okusinzira customer wafi kilo zabayagala okuba tuzinge yentamu kusinzira ku kilo kali ntamu ngeno ya kilo meka ene ntamu okuba kilo nga munana kilo nga munana yes. Twaitegeza nange nsoro kagula nenkati eka waka iwaka no gamba ntinzijagala kuba kilo 2 jagala kuba kilo emu osobola kakola abana ne bawone ebinumu nyumba yesebo kati akoma kano kagenda ko mota kama kano mota jitoba togera ko yino neno mota tugera galanya kilo zogenda okuba go tugamba mota zino zo muzijaluda waziba za nyonyiza chikubanda baye netolovu bulala mota zino zimu ziva India zimu England zimu Jama nengera tunazo tuzigula mu town yeah okay kati mota eno yevuga erinye eri kuba ebinyeba ngabwe ngenda okulaga maso mota eno yevuga erinye eri kola ki eri kuba ebinyeba munda yeah machine eno bungenda kugereza ko gwa tulaba sebo olabe ngere erinyo je litambula singo bo connect nze kumasanyalaze bulungi ndoza oboli laba bulungi ndaba ngaketo lole eno munda yesebo kati buli woyi wa mwana ebinyeba eno ngali duka ndiba ku speed ya wagulu nnyo ngali ku baby nyewe ebyo dakika nga 10 dakika chisinza kilo zota demu chemuina awo kakodio kuma kano kubira ati kasekula mayinja olu rusuloli ekinyoba akiri mu kejinja chisinzira kubinyeba gwe byota demu go bisoti nzoti ache chikuru ndo zolabye kiba kitegeza nga mukuru tumusime bwatu nyonyode nti ekinyebwa kino nze kiba denera likirira olusoli ekinyebwa nga kirimu ejjinja agambye omulonzi gwe mukyamu kana akuma rekayinza kulonda mu eryo si jjinja kiri kinyebwa ko kali mu bezi gali manyo munda agasekula gasanyawo ejjinja nolilyanga nga likalobanga kinyebwa nolwekyo gwa mulimu gwa londa ebinyebwa akuma neka kano nze mazo kubera nga kuzigirira akuma kano nsobola kafuna kusende nga mmeka akuma kano kisinzira nga bwe ngambye ku kiro joyagala okuba kati zitandikirwa ko kanchwale kilo nga 5 nga nkagala waka kilo 5 kabaka milioni 2 milioni 2 yesebo namba mukatusede banaye kilo 5 milioni 2 nyizo bamba dinya akate ka waka bana baone kinu bika sero kusekula nene iba na agama nti abeli bali de binyebwa kati milioni 2 naye uwoboze tutesa ya yeah. Hey, hey, starting price yo ya yeah. Musobola okukanya mpola okukanya mpola mpola singa customers osanga okay kadumano kumelanga tuge nate kuchumi ekirala kino kirabye akuma akasekula ebinyeba tuketa gapena pena okateka wakabina ebintu nga bino okiteka wakano obiranga tukyabona abona ari na sasudde yo simayi 10 banse kuri kilo 5 abana badde okusomera omusekuli obusekuli zibinyeba nagena nekinyeba kye ero oli mukolero wewawo tumaze okubeeranga ati tweyongerayo ku kyuma kyaffe ekirala njagala nakyo tubeere nga tukitegeera nabagamba nakolera mu pulogulamu yaffe ekkoliro tutambulidde mbyuma ebyenjawulo byewetaaga mbulamu bwe obwenjawulo wabula nga tumanyi gyobisanga oba nga tumanyi nti weebiri kyuma kino kyetutuuse kati mukulu Sadat kino kyekyuma ekikuba emmere y'enkoko esebo ekyuma ekikuba emmere y'enkoko esebo ekyuma kino nsobola kifuna kusene yambeka ekyuma kino kifuna ku miliyoni emu n'ekitundu emukitundu zokka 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 ngawekirala kino kikuba mmere nga kikuba mmere enkoko abamu tetumanyi bibateekamu mmere y'enkoko
obusonko mukene bayiwa muno abantu bagali bali ya mukene ndo zamuli enkoko yiyerira mukene esebo era munafe gwali eyo ngwagala enkoko zo zinyirire olemo kubanga tozirisa brand ye kono wakasoli nzo gule chuma anga kino ekyuma sokoleke ekyuma kino chikola chitagisa energy chi ngagwa bikola manchi gotekamu ebyuma bigula ruda wa obo bigula chenkana chi ebyuma mpati sezimu zienda banda bangeze ebweru ebyuma bino amabati ngagula muno wane waffe ngawa ngagula so mu kisenye eyo tuina jetugula amabati eyo ne pieces ezimu nga beri njizi nozo mulaba wano zizugule wali amaduka agazitunda nendete ebyuma ebyo nenkola mechanism ogaiti nokola mechanism kyetegeza omuntu okwingira omulimu guno alina okubanga ebintu yabisomera ddala kinetagisa buyigirize ekyokutandika okuzimba ebyuma nga bino obuyigirize nze nyinza okuba nkalenga nasoma koko naye kati ate gwali eyo oyinza bw'oba tolina buyigirize bonna nzojja ne nkuyigiriza engeri gye nkola ki gye nkolamu ebyuma ebikola emmere y'enkoko ebikola langi obumu obukola kyoka obumu obukola ebigogo ne mujjamu ne muvamuuzi ne bakolamu brass ezisiiga ebyo byonna tubikolera wano mpoze kyakyenjukire kyenandiyagadde obeere nga otuyambako waliwo abaana bafeeyo nga baagala okuyiga emirimu nga gino kubino mirimu gya mikono oyinza mujjako kyenkanaki omukyajinga okumusomesa abeere nga ayiga ebintu bino abaana abo basomesa era babeeyo nga gye bali nzembagamba mujje tukole nze mbayigiriza wano oluusi ku bwereere nga sibajjeeko na ssente ofuniramu wa ngaoyigiriza ku bwereere ofuniramu wa wenfunira wa wano nze njagaliza omuntu okukola ki ogenda maaso ate bw'ojja wano tuteesa ne nkugamba nti omanyi nti engeri gy'otamanyi naye njagala tutambule ffenna kugamba tubeere nga tuyambagana nkwesige bulungi nnyo osobole okubeera wano nga tukolagana bulungi mu mirimu gyaffe gino nkuyigirize ebintu ebisinga bw'oba okooye ng'ogenda naawe nga n'abalala bakola ki n'abalala nga bajja kwe kuyamba uganda kugabate uganda benaabeeramu nze omuwa akola bino kijja kuba tekigasa ate nga uganda yeetaaga abantu bangi nnyo abakola ebintu nkugamba nti nogwe ayagala okubeera ng'oyiga ebintu nga bino omwana we ayinza okuba ali eyatudde wana asobola okugufuna ng'omulimu n'abeera ng'atandika ekigendererwa kyaffe mu kkolero okubeera nga tuggula wati chances oba emikisa emirala eri abantu osobola okubeera nga bafuna ebyokukola mu ggwanga lyaffe nga bwenkola z'onaku ero nti onaku ero nkola z'ebyuma byanjawulo osobola okubeera ng'obijjamu omulimu n'ofuna naawe ekigulira magala eddiba akalowoozo kewandiwaddeyo abavubuka abali abatulaba oba n'abantu abalina ekitooto ky'okutandikawo ekkolero esebo akalowoozo kembawa tibannange mwe mwenna abali eyo temwegaya mujje nze wano oba mwagala nze mbayigiriza ebyokkola wano tukola ebyuma bingi nnyo ebikola emirimu egy'enjawulo oba avubuka musobole okwegatta mu gurupu nze nsobola obbawo mashini emu oba kati ng'ekola ebigogo nebijjamu nebivaamu ewuzi nebikapeti ne burashi kasita muweranga 10 naye mba temulina ssente nze yo nsobola ogibawo nembagamba bannaye mutandikire awo at least kubanabanasasula mpolampola ekirala nkuba omulanga eri abakulu bonna basobola okutuyambako nti bannange naffe ngaffe abatandika okukola ebintu nga bino okukola mashini ya sabbuuni okukola busimazezi briket tugezaku okunoonya biki ebikalubiriza eri abantu naye singa naffe abakulu oba abali mu gavumenti batukwatako oba ne batuyambayambako ku bintu ebimu byetukola tinaffe tugezaako kale abalala bafune ku mirimu bayo masinio gy ya sabbuuni oba enayobuwunga sinza agenda ogikozesa nze njikola lumu nenjibawa ne bagenda ne bakola ki ne bafuna emirimu esebo gwe mulanga gwenkuba
Omulabi omulungi wa Bukedde TV sija kusobola kwera nga nsukawo mudakiika zino zennyini nnyini bwe tuyota mudona kwero mu pulogulaamu yaffe ekkolero ng'omulamwa gwa ffe leero tubadde tukulaga ebyuma ebyenjawulo biwandyetaze mu bulamu bwo wabula tumanyi gyoyinza kubeera ng'obijja mbagamba nebaza ttiimu yonna yonna gye tutambula nayo okulabika nga pulogulaamu yaffe n'ekkolero ekutulako bulungi bakama bange mwebali ddala akumata kumi na mpeera mbaga tukwatagane olundi mbeere bulungi era mweraba.